kula gulo court omulamuzi Mike Elubu yasobola kubanga atula mu nsonga za his excellency Kyagulanyi Bobi Wine ensonga yasobola kubanga azitulamu ensonga zene babi eza illegal boze bayise illegal arrest at home jukira nga zeka tena kuzige na munana zetulimu nga tava mu nju ne mu lujjalo okuyitamu obuyisimbiro Bobi Wine ono ovaitwa pa mukulonda taddangamu kukirizibwa kufuluma wabweru era wabaddenga we bizibuzibwa obutategeragana nga bungi first and foremost Kyagulanyi abadde takkizibwa kufuna bagenyi ekyokubiri ne baloya nga tebamutuukako ate nga neke takkizibwa fuluma okuva olwo era deployment eri wa Kyagulanyi y'amaanyi poliisi magye byonna bambega bonna baali basalako era ng'okwambuka wa Kyagulanyi buzo babitirivu nnyo bangi balemeddwa okutuukayo abatugazzi ake bafuna ku kibookaawo nga bagezaako kubanga bagendayo kino kyaviirako ttiimu ya NUP ya Kyagulanyi ekulembera Meriad Sseguna Akali Amaggwa n'abasigadde ba Anthony Wameri okugenda mu kkooti era mujjuka ennaku ezo nti abatamuzi babiri okuli Esther Nambayo n'oli Ssekaana Musa baagaana okutuula misango gino ne bagaana nti bo bali bizemuko Mike Elubu n'asalawo agutuulemu olunaku lweggulo era bw'agutuulamu omusango guno twabadde tusuubira okulaba ku bano wammanga mu kkooti abataalabise twabadde tusuubira okulaba ku ssaabawolereza wa gavumenti wa komite Attorney General twabadde tusuubira okulaba ku akulira poliisi n'amagye bonna mu kkooti wabula tebaasobodde kujja bakiikiriddwa bukiikirirwa then oluvannyuma mu bimu kkooti byabaddeko ekisooka kya byonna bano bagundi bamedad bo bagamba nti baagala kkooti bwe banga bopi alina omusango bamulete mu kkooti awozesebwe oluvannyuma lw'okuba nga takola ki takkirizibwa kutambula bwe balina omusango bamulete mu kkooti awozesebwe ezisonga nazo zive mu ki mu ddiiro then omuwolereza eyakiikiridde gavumenti mu kirayiro bali kye bakoze kyeyalese mu kkooti yagambye nti kkooti bweba yakutapa Bobi Wine bwe muteekeko obukwakulizo aleme kugugunga bantu bamuteere under terms and conditions nga tagenda kugugunza bantu kuba mekinga kwekalakasa kubanga abantu babadde waliwo ebiyitingana nti Bobi Wine ayinza okwekalakasisa abantu anytime kati ono eyakiikidde basaabaliza ba gavumenti yagambye nti babaagala gavumenti eyagala Bobi Wine bw'aba ateereddwa kkooti wemuliriizinze abenga ateekerebwako terms and conditions enzibu nga tasobola kwegugunza bantu then nekira asobola okugoberera amateeka ga COVID-19 kubanga mbu mukulonda kona kona abadde nga takagoberera then ekyokubiri kyenategeddeko ndoza y'ensonga esinga okubeera enkulu gye bataddewo aba gavumenti bwe baba kumuta then ennaku ezo tubadde nga tukyalunywa nga poliisi egamba nti bo niyane n'onkulu yakyogere nti Bobi Wine tebamukwata wabula just mbu babadde bali meeting entambula ze mbu bamutangira kuzza misango they have hopes nti Bobi Wine bw'anaatambula mu public ajja kubazza emisango kati bagamba mbu bwe kimusibisize waka tebaagala mbu azze misango era oluvannyuma ebi bintu bino byavuddemu ebibala nti omusango gwa Bobi Wine ekisooka kugenda kukkirizibwa okuwulirizibwa ku Monday okulizibwa kwasoso kwawedde then ku Monday sawa ssatu bajja kuba basalawo egoye Bobi Wine oba ateebwa n'amagye agaliyo gaveeyo ebyo omukulu ono Mike Elubu yagambye ku Monday ajja kuba bisalawo then akawungeezi kejjo abagenyi abagenda wa Bobi bakkiriziddwa okugendayo bano bannamateeka be mukaaga bakkiriziddwa okugendayo boogereganyeko naye era baguze ebyokulya ne bamutwalira then ye MP muwaddawo ku nyingi naye yazze n'ebyokulya bye ebino ayimulemesa era agenze okumweze nga agabidde bannakyala awo kwezo barricades ezabadde ku road blocks eziri wa Kyagulanyi then n'omukulu avuganya kuba president munamagye yaganyuka gundi General Tenryt Mkunde naye bw'atyo yasobodde okubanga agendayo wabula naye yalemeseddwa okucrossing lines okuyingira ewa Kyagulanyi bwe yatuuseewo n'omugamba tojja kusobola kuyingira n'okubira DPC bwe yakubidde DPC n'amugamba nti atesi yakutte simudriver yagikutte bagenze okumweza nga Tumukunde takkiriziddwa ate kugenda wa Kyagulanyi naye nga so far so good emmere eyasoose yatuusiddwayo abaawonya okulya emisooli n'okunywera ku kyayi kubanga mwategeddeko nti eggulo Bobi Wine emisooli yabadde akeera kunywa buugi n'aliddawo kasooli omwoke then kyemisana alya kasooli omufumbe n'amulira kawunga ayina baana anywerako obuugi then akawungeezi ali n'addamu kasooli omwoke
Nalaika kati yada na nchukulia mwisi kubanga yada mwede mbuli ango so ewa bie bio zewa suwe manu yolubu yobale nyo okubanga mtu kubelea.